Atumatu mkambi ya jeno yoweri tipabura Museveni, ngabacha mutadeko akazito ako genda mugwanga eri Amerika ku Joe Biden US African Summit. Techadachi, United Kingdom obajite UK, vudeyo ne sanctions ezo mutawana omwerere kubasajabe amakumi asatu. PROJOURN media tuba tuyingidewo okubanga tukuwa updates zigenda maso mugwanga eria Uganda era nga bulijjo nagamba osoka nga no liking a video ate wobomaze mwatugwe omupya no subscribing anonyigana kakade netubanga ate tweyongerayo mu mawulire agetolola eggwanga lyatu erya Uganda era ng'essaawa zino obutakulwisa kyaddaaki government ya UK oba United Kingdom kyaddaaki evuddeyo mbukambwe obw'ekitalo nebanga etadde envumbo ku basajja amakumi asatu oba bayite political figures mu government ya General Yoweri Museveni kubigambibwa okuba nti batyoboola eddembe ly'obuntu ate bali banguzi yaba baliba nachinku mubantu bano mubademo no mukulu jeno kale kaihura ononga yaliko IGP mugwanga eria Uganda eranga chigambibwa kubanti ono ya violating achebaita treasury on accounts ya violating achebaita ya violating mo department of the treasury on accounts of human rights violation doza owulira oluzungu oluliawo era chigambibwa kubanti there is need to continue pushing for more sanctions against General Yoweri Tibwabura Museveni and his criminal enterprise. Ndoza owulira abantu bekalakasizza ate mwatu sanctions zino batandise ozibateekako era nga ate mwatu addako General Yoweri Tibwabura Museveni naye nga ensonga lwaki omukulu ono bakyamu excusing sanctions yadde alina ebikolobero ebiwerako ate akyali mu ntebe essaawa zino kakyovola bantu ye tebamupininga naye nga ate wotunuulira abasajja bano buli gwe bakoonako buli gwe basongako mu basajja be osanga ebiragiro byonna yali abijja wa Tibwabura. PROJOURN media, liking, commenting, ero subscribing, katwetolole mukatono, ate tukomeo ne updates endala.